abanyarwanda bari mu gihugu cyacu cya Uganda bamenye ngo uyu munsi dufite ofisi y'abanyarwanda kuri Nateti. Abafite ibibazo bya international fair bafata inzira baze ku ofisi, ibibazo byabo biraza gukemukira hanga bitewe n'impamvu. Perezida wacu Yoweri Kaguta Museveni yemeye ko abanyarwanda akababaro kabo bamujyana ibibazo byabo araza kubyakira kandi abibakemurire. Noneho ntago tugishaka abantu kugira ngo bicare iyo mashyamba bababarira iyo ngiyo kandi bafite ibibazo byabo. Icyo numashaka kugira ngo abantu bakimenye. Ikindi, ibi nifatanye n'ibintu bya Cori. Cori narayituye ndayizi. Narinuye Pade ahitwa Angagura hariya. Angagura niho narinuye. Noneho ibintu bifatanye na Cori, umuntu waguze itaka rye agahabwa ibyangombwa kandi rifunze ntago bamwirukana. Abantu bo mwumva birukana Cori ni umuntu utaraguze itaka kandi harimo abana b'abasore cyangwa abandi bantu runaka babuza abantu bapangishije amataka yabo kuragira. Umuntu agakodesha igihe gitoya cy'amezi 6, icyo gihe cy'amezi 6 yashira agatangira kuragirira ubuntu atanishyuye. No koneshereza abantu gasanga ni ikibazo mu bari y'abacori. None icyo nicyo kibazo cy'abantu bamwe batemera. Kandi perezida asaba kugira ngo abantu bumve, perezida arasaba kugira ngo abantu bumve itegeko yabahaye. Nawe yabujije gutura Cori. Umuntu waguze itaka rye Cori yemerewe gutura aranatuye. Umuntu wakodesheje itaka rye Cori aranatuye ameze neza. Ariko abantu bari bari ahantu hadakodesheje hatemerewe no gukodeshwa nibo bantu birukanye Cori, kubera ko nta byangombwa bari bafite bemeza gutura mu itaka rya Cori. Babemera garuka iwabo. Nta n'inka z'umuntu bigeze banyaga, bazihaye uburenganzira bwo kuzicyura kugira ngo bazigarure mago yabo. So ni hari ikindi kibazo abanyarwanda bibazo bahura nabyo, n'ibyo kubicira amafaranga yabo kuri international fair. Barabarobanura mu banyarwanda, mu banya-Uganda bandi ntibabemera ko ari abanya-Uganda kandi ari abanya-Uganda. N'ibyo gutura aho batuye na ba nyiri bwite, ba nyiri mategeko nibumve ko uwo muntu akwiriye guturana nabo kandi ari umunya-Uganda. Hari abanyarwanda bavukiye muri Uganda na ba sekuru wabo bari hano, ntago uwo muntu azi mu Rwanda, uwe ni umunya-Uganda. Noneho nibamwemerere bemere ko umunya-Uganda, nicyo gituma twasiyeho ofisi y'abanyarwanda. Nyabone basebo abatuwuliriza amanyagange bampita Mushabe Benoni. Nsanyuse nnyo muganda wange Kayumba okubanga onkyaziza ku nsonga z'omubano oba ku nsonga ziruma abanyarwanda. Banyarwanda ba Uganda bazaliddwa wano. Ekyamazima gali nti tuyina obulume obw'amaanyi. Muganda wange bakitaffe bazaliddwa wano, tuzaliddwa wano, tukulidde wano. Naye tusanze challenge nyingi ku side ya government. Nti ffe ekiseera kituuka ne tusosolebwa ebitenkanika. Nga tuli baana nzaalwa za wano, tukulidde wano, tusomedde wano, tusavinga kimu ng'abanaasa abalala. Naye ekiseera kya passport bwe kituuka, ekintu ekisinza okunuma ne bakugamba ddayo e Rwanda oba genda e Rwanda gy'oba osaba passport. Neneebuuza ekiseera ky'obululu lwaki temutugoba ku polling station nga tulonda? Ekiseera ky'obululu bwe kituuka lwaki musembeza buli munyarwanda? Omunyarwanda n'akuba akalulu n'ente zaffe ne zituuka ekiseera ky'okuba nga zisobola okulonda. Naye ekiseera bwe kituuka eky'omwana okugenda mu internal affairs nemugamba era okoze Rwanda oze kusaba passport owanyu Rwanda. Neneebuuza olowooza Rwanda yabaddewo jjo? We twatuukira okugenda mu constitution y'eggwanga lino abanyarwanda mwayite mukimanyi nti eggwanga ly'e Rwanda weeriri yabaaye. Lwaki mutusosola? Mwagala kukomya bayizawe ku mulembe gw'Obote. Obote yagoba abanyarwanda nti baddeyo ewaabwe obwe. Abanyarwanda ne bagenda bwe batuuka e Rwanda mu history eyo, ne yali president w'e Rwanda ebiseera ebyo Habyarimana naye n'abagoba. Ne babula ow'okudda ne bagamba gye tubadde we tubadde tuli ng'ewaffe Amina atugobye, Obote atugobye. Ate ne Rwanda Habyarimana atugobye, kati tukole tutya? Kye baakola bo baasalawo ne batuula ne bakuba pulaani ne beegatta kubayeekera ne basobola okuleeta gavumenti eno mu buyinza. Abanyarwanda baaliwo ku biseera bya Ssekabaka Muteesa. Tetuliwo nti tuliwo ku lwa President Museveni baganda bange. N'olwekyo mbadde nsaba bannaffe, baganda baffe, banyinaffe, buli munyarwanda yenna waali mu Uganda muno ne wabweru w'eggwanga
tubeere bumu tukwasaganyize wamu twekunge twetegeere tusobole naffe okwerwanako ng'abanyarwanda bannansi abazaaliddwa mu Uganda wano. Lino eddoboozi nkikozesa nti si mu bubi naye buli munyarwanda waali kitegeere nti ekiseera kigenda kutuuka bakugaane okufuna passport n'omwana wo bamugobe obutafuna passport bamusembezeeyo. Naye bw'obanga tosobola kuyimirira ku magulu abiri n'olwanirira omwana wo n'olwanirira kitaawo ne nnyoko, ekiseera kigenda kutuuka nga naawe kennyini bakusenza luti ng'omuntu atalina makulu. Tuyina abanyarwanda bali muno mu gavumenti ya muzeeyi bakitaffe bayiwa omusaayi ne basala amagezi ente za bajjajja baffe ne ziriibwa mu biseera by'olutalo. Naye ku ssaawa ya leero batusembeza nti mugende naye ebiseera biri bajjajja baffe beewangayo n'ebyabwe byonna n'abaana baabwe ne babawaayo ku lwa gavumenti gye baali beetaaga okubeera obulungi. Naye kikwasa ennaku ne kyenyamiza ne sekwenyamiza yenna nti bakitaffe eddembe lye baali balwanirira tusobole okubeera nalyo tetulifunye. So mbadde nsaba gavumenti etukkirize naffe tufune ku saaviisi endala zonna ng'abannansi abalala nga bwe bazifuna. Sigaanye omwana mukozesa interview emugwe amanye nti omugobye lwakuba interview emugudde, so si kumugoba lwa ggwanga nti munyarwanda. Nze ndaba tekyandibadde kituufu muganda wange.